Naira sirimba lero Bino binjo gera vya kumoyo Togo yomtima kwange munda Kwegu kubira zene kuntuja Omu kwano lero Jagarote gerenti wampamba Wotori siria senywa Zesebaka Kwa rango chala wa Delta TV Ukanjila nemba gayo program Jali Muklava Waliye ni mochidala tulengede mwana mwala Ani ngagenda ni mwana mwenasa Na yene ngamba Bandango mchalo mlunjono Wabere debwati Nangire kamunonyi Ndabe mami ya muzala Mami mutuseko Mami na yene risuli yankubi mami Ngonkubi erizi Mna yensanyu sokula wa Nangire yensanyu Je suis un peu plus de temps. Je suis allé à la maison. Mami amufunye omugamba ki amukwate bulungi kuba naye mukwata mpola mami yafunye ki afunye zaabu kicha kikuletera gamanti zaabu kubanga omwana wa mpisa buli kirungi kyonna empisa egonjebwa obuntu bulamu byonna birina kubadde okyabeera naye wane waka nedda egenda dda banga ki myaka ng'esatu Ugenda chwa uli la uinga tanda kula kwa Angela. Sawi la vipu wache nari mwagariza. Mbia kolo laba nchaja chitu ukako. Ya gamba dinti ya lete omami. Ya ngamba mieze na. Imarida mama tu agala kuja. Mnyawe ni kutandi kwa kutegeka. Mwazachi. Nasanyu kakubanga vuli mzade chaya kala. Anigua soko kubila kecha macho. Waliwo mwanyinaze ngo nasoko gamba kubira kasimu mbera naye namubulirako gambo chanti bwategedde onze mwala afa yagatuletera mwami we kirungi nyabo bayakagamba ko bagamba kana bakumira makaga bani bayakagamba ko bagamba kana bakumira makaga Kwesi gwano kusonyiwagana. Mugole wona tuka banango mugole ngansa nyisokula ba. I'm going to go to the house. Bichibiyokoze bikusiza kulona kulolo. Yenkoze. Yokole do mwami wo. Ebimugabe naga nteko okuje kawanda. Soka twasimagana. Eji. Anjagala mwanga nange mwaka pena twagala na so twakirisika ne tutukole out of love. Nanesha yangamba ni mshala mkaka. Yagamba ntweina nebise dunji. I'm going to go to the house. You're truly smart. Oh, laba mnango uriye. Nino mango. Akala bele bobi chi, akala bele baby chi. Kana ngamba, ya ngamba ye najwa. Your first born, eh?
second. Second. Girl boy. Girl. Girl boy. Oh, yeah, fan and nanny. Of course, me. I'm a fan and nanny. Ah, cheap woman. Fan and daddy. Ah, I'm lens. I'm a fan and mommy. Kalin, you've been taking a ziwa denunji. Ziwa denunji. Okay. So, you have to ask me to ask I am a second year campus. No accepting a friend or sister or a very friend. Then after matching up, it is our man in a soccer Molomia. That's Munorach, what you Molomia knew. What you over the latch, Kaka Sashang. I had a book of Gamba, Wala, about a Delta, about Craig on Banya. I was another Omukolo guno era kinzo okubanga kinzo okuzibuwala ate otuyita ado tugamba nti ate byaganye kalisebukatikuleke ekyobaawo nkwagala nnyo mukwano bali kubanga kyalaba Delta TV nsisinkanye abakyala wano abanyirira bali mu kusomba birabo mukyebaleko kusomba birabo Mwaminasa twasoma naye kuva mu S1 tukumanya okuva nga tuli emyaka 12 mpaka na kati mukwano gwaffe nnyonyonyo Nasa mukutira abere musajja ayagale nnyo omukyala we yapaka last tamuta
Pache kumulundi gwe ogwo kubiri nga ye tekateka okubeera ng'afuna ebirabo. Ani alina ge yategedde nti omwami we ddala mubidde ng'omusoga bw'akiyita. Bw'atyo omwami bw'atyo yafulumidde mu gomesi ya yelo ng'atendeka ekitambala kya bulu. Olwo omwami n'alyoka n'aweereza buli kirabo eky'amaanyi kyewali owulidde. Ng'obuno mulimu aba Jeffridge, dining, entebe. Omu n'ogattako ebirabo ebirala bingi bye bawadde abazadde nga n'engoye ze bawadde ab'ekika kya Ann baziteredde mu nsawo bazisizaamu ekitiibwa kubanga kibadde kitegeeza kubanga kino kyabadde kiraga nti omuntu tebamuwadde lugoye lwokka wabula n'ensawo yennyini bagimuweereddeko. Mwami Nassa webale kwagala mutukubengalezaamaanyi emmotoka gyebaleetedde omwana wange amanyama zimulusi katufolowedde emesenga munange tusanyusa okulaba tubaddeyo singa oli wa mutindo nnyo wanjawulo abantu bangi bagenda ne babeera awo ne babuuza ssenga nti abantu obo abamanyi n'alyoka ayogera ekigambo sigenda kugamba okwewuddiisa naye bali ne bakola ekyo okitegeera mbusibamanyi naye ssenga ggwe oli wa mutindo era mwana mulenzi Nassa agambye nti omulabiranga ddala kale ayina essuubi ly'okubeera Ssaalongo nti naye bw'aba abadde omulabiranga ddala. Senga mungeri yemu mainti guwano tuddewo lwakuba oli mwanyina wa taata naye ne maama singa yali musajja singa wanaatuulawo mazima kitegeera naye kati gwe nga bw'oliwo ku lwa maama maama mugambe tumulowoozaako tumwagala nnyo naye tetulina ate engeri gye tusobola kiraga wabula ebirabo byaffe byonna ebigwanira maama tubitadde muno otulabire maama. Naira sirimba lero bino binjogera bya kumoyo toboyo mtima gwange munda kwekukubira nze ne kuntujja omukwano lero njagala otegere nti wampamba wotoli siriasi.